Kabaya ndi wano wansi mulimira Kabaya. Bo ulire linya Kabaya ro manyira ho Kabaya yani bo mulaba ko. Yenzori jino Kabaya. Nina dogo muba mwita Isaac. Ali miaka ange 3 kitundu. Ama omwana oyo. Taliwo wanengo omwana yabera. Erasoma n'okusoma. Utobanyate. Yale mekulaba laifu ngeno jenzi zempitamu. Kwa gamba mbeko jemuzimbire bali ochitegera. Menga nsobolo mmoja wano kuba kati ya mwana wano. Nanga ntabula. Mwana mutona yali ng'omuntu omukulu ekitegeera. Atambula n'amala kechalo. Nasala n'amakubo ne bagamba mutabani wo piche badde mutomedde wano. Ekitegeera. Kati ekintu ekyo kimpisa bubi era njagala mbenga nfuna amajja butereevu. N'okukola na bidi. Menga mmoja munfo wano. Oluusi bampita ne ku ssomero kale. Oluusi ne sigenda. Naye ng'ate n'ekirala nteekamu amajja mangi. Kubanga oyinza okusanga gy'asomera era nteekamu amajja mangi ekitegeera. Ge sijja kukugamba. Naye nga neera n'abaana baabali abazirinamu era gye bakola ki. Bibeeramu kwegamba gwe bw'oba wasomera eri miti. Ate ofuba nnyo okulanga mutabani wo. Kati nze wulira kye ndiko. Nze kye ndiko. Njagala okulaba mutabani wange. Ng'asobola okusoma ne mutabani wa oba Samu Kuteesa ekitegeera. Naye nga beewuunya nga bagamba oli omwana wa mu ghetto taata we waawa. Naye nga nze kiruubirirwa kyange nti asobola okusomerako mu masomero ago n'abaana b'abagagga. Kale kisobola omweyamba mu maaso eyo nti ne bwe mba siriiwo ajja kusanga mutabani oba waani ow'ekibi oba wava oba ani agambe mwana twasoma ffenna okitegeera bw'aba asembye kisobola omweyamba. Kati nze ntoba nnyo nenga amajja gange mwana gange ateekemu wano eno wadde nsigadde siina. Dogo wange asome ne bano batabani b'abaloodi n'olwazi bakwatako. Sisitemu aba ayiga kitegeera. Mwe mwafunye dda amajja nze sinnafuna majja era kansikireho. Ate amajja nninamu. Nze mwana nze nkulidde wano mu kisenyi. Ekitegeera nze ndi mugezi wa wano mu kakajjo mbeera mu ghetto wano ku kisenyi emyaka gyange gisinga. Oba mugezi asigala nga mugezi muyinza okuba ataano nga muli babbi ne muvaamu omu n'agamba nze kankole bizinensi okitegeera twafunye ssente kubanga mbangi be tuzze tubeera nabo abamu babakubye amasasi kitegeera abamu ne bagamba agundi bamwokezza nga yasuula. Yali mugezi ng'ate yabbanga n'amajja g'abantu kitegeera n'agagaba bugali n'anywa ekyenge nera omugezi aba mukiga mpita kabakabakabakabakabakabaya nza mulazi mulira nze bampita kabakabakabakabakabaya anamabi ebyakyamaani twesimbangawo ne tulya n'olw'ebintu bye tukola ebingi ate wuuli ate baleeta bintu ntu misangosango bye tutategeera okitegeera ofiisi yatulema mugamba Kabaya gamukubanga naye kanamwe gabakuba mugamba abalaasi gatukubanga naye kanamwe gaba byaliwo mbutobuto abisangawo nga bwe biba byakunywawo oba byakulya nakula nkimanyinga nakati bafumba mufumba ne tumulya ne nkimanya nti omujaja bagusa ku kyayi ne tuyiwa mu kikopo ne tumunywa atamaladi nakulanga jajja waffe awunda mawunde nafuweta kati gweyagala nga siike nga lyenga buli oyagala nga fumbe nga nakati ŋŋanye mugamba Kabaya gamukubanga naye kanamwe gabakuba. Erinnya eryo litutte ebbanga ddene nga bampita Kabaya olw'ensonga nti tubadde mu kuluuzi babanda mu ghetto ekitegeera. Life survive nga bw'ogimanyi tuba bangi ba cowboy bibamu n'ebyekiyaye ne kati nga nze nnina looyange okitegeera. Kati bali bwe baanoonyereza ennyo ne bagaana waaliwo Omuswahili n'agamba lakini wewe iko muntu mbaye n'ampa erinnya n'agamba jina yako okuva ne leero gwe Kabaya era erinnya ne likwata erya Kabaya
mbadde nga nkuba ebintu bino ku street bijitajitanga n'abalenzi bange tuzungazunga ku bbala eyo ne tukubamu obugoma ne batuwa ku ssente ekitegeera ne kati mu kuzunga eyo baŋŋambanga ne Bobi Wine bwato bwe yajjanga wano ng'akuba ki obugoma n'amala n'afuuka superstar ne lunaku lumu nagamba ne Bobi Wine lwaki sigendayo nendaba ku kyali oyo nagwa ku Bobi Wine ng'enjawulo nange omu ghetto kale nga talina njawulo alabika Lord ne ng'ate mu bando ekitegeera kati nze ne mmatira nnyo Bobi Wine olw'embeera ze kuba asaakulira mu bagagga nti nva mu famire ngagga manyira ifu ya kibando ekitegeera nendaba Bobi Wine era ne mwagala nnyo kyali oyo kati ate naye mu kumwagala ennyo naye nantegeera ekitegeera ku byayina kikumi ku kikumi ninako ndowooza nga nkaaga sibawala nnyo mbeera awo mu nkaaga mu mbeera zaabeeramu kirooto kyange tekinnafa njagala kukuba miziki mbeere superstar era mowadani nga bwendi kati okitegeera mbe nga nsingawoko kye kirooto kyange kubanga era nkuba ebivuga bino lwa nsonga nina kye ngoba yaman ne mwana akayimba kano mukajjukira bampita kabakabakabakabakabaya enamulazi oliranze bampita kabakabakabakabakabaya nanana oliranze waliwo mukwano golabamu nebuuza nti bano bamama bakwe kijja kugwa tere kitagwa